Kabanda toddamu kumanyira babaka ba parliament aba NRM. Stop undermining the parliament of the Republic of Uganda. Stop undermining NRM MPs. Toddanga mukutumanyira okutuuka ku ekyo gwessebo. Nze mubakutya siriimu. Tukwaniriza ku Kabyanzo Media. Omubaka omukyala owa Masaka City, Justin Nammere, avuddeyo n'ayambalira General Secretary wa PLO era nga mubaka munne David Kabanda ku nsonga gye yayanjudde okuva mu Patriotic League of Uganda ng'agamba nti bo tebagenda kuwagira Speaker Anita Among okujjako nga President Yoweri Kaguta Museveni n'aba NRM nga bamuwanzeeko eddusu. Wano kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwokusatu 2026 ssentebe wa Patriotic League of Uganda oba ogiyite PLU General Muhoozi Kainerugaba yalungamya nti ababaka ba palamenti bonna abalondebwa okukiikira constituency zaabwe era nga bagenda kukiika mu palamenti e12 bawagire Right Honorable Anita Among ku kifo ky'obwa speaker, Right Honorable Thomas Tayebwa ku kifo ky'obumyuka obwa palamenti e12. N'olw'ensonga eyo njagala okuddamu okubawa amawulire gano nti chairman wa Patriotic League of Uganda General Muhoozi Kainerugaba azeemu okulungamya bupya nti Patriotic League of Uganda nga bwe yali esazeewo nti Right Honorable Anita Among ne Right Honorable Thomas Tayebwa ku bifo byabwe ekyobwa speaker oba omukubiriza w'olukiiko n'omumyuka we ensonga eyo nga PLU egisazizaamu era tekikyalinga bwe kyali ensonga eyo kwe obukulembeze bwa Patriotic League of Uganda bukubiriza abaka ba palamenti bonna kulindirira bulindaala mu kaseera akatali kawala ba candidates ababiri President Yoweri Kaguta Museveni bagenda okubawa era General Muhoozi Kainerugaba n'abasaba nti abo be babawagira. Ebyokusatu ffe ng'aba Patriotic League of Uganda tugoberera era tuteeka mu nkola okuwabulwa okuva eri chairman waffe General Muhoozi Kainerugaba ekiseera kyonna. Nammere avuddeyo n'agamba nti Kabanda alina ssente z'abadde ng'akandakanda Speaker okusobola okumwendoosinga nti ze yagaanye omuwa kwe kuvaayo n'ajingirira ekiwandiiko ekyo. Kabanda toddamu kumanyira babaka ba parliament aba NRM. Stop undermining the parliament of the Republic of Uganda. Stop undermining NRM MPs. Toddanga mukutumanyira okutuuka ku ekyo gwessebo. Nze mubakutya siriimu. Era bw'oba obalaba kutya tombala kuba siriimu mubakutya ate nze bwe mba ku mazima sirina kyentya. The lawyers know there is a Latin maxim, veritas nihil timet, the truth fears nothing. Omuntu ali ku mazima talina kyatya. Gwe wennyini oli mulungi nnyo mu buzannyo bwa blackmail kwonaganya amaofiisi byoluddemu okuva nga mukyeyita abavubuka mu youth politics. Mubeera mwoyo katemba atali musasulire ku blackmailing abantu kuzunza lugambo. Speaker koledde ebintu bingi oyawudde abantu bangi ku mukyalo oyo Nalongo Triple A. Bw'owaayira kino bw'omuteeka mu fiya bw'okola ki bw'omwawula abaana bonna abaali abalungi ba Honorable Brandon abakola nga PR y'omukyalo oyo abantu ne bamanya ebintu ebirungi byakola bonna wabamwawulako. Essaawa eno omukazi yamanyi omunaku omukyala ayamba abantu ebirungi byakola abantu babiwulira beewuunya bwewuunya. Jjojjuuzi namutwalira akakyala akali kalina ebizibu by'obufumbo kakazi katute kamanyi gye kadda mu ddakiika budakiika ng'akawadde obuyambi ddakiika budakiika ng'atadde comment ku bbaluwa ya Anitaira wuuyo mumuwete gugundi emmotoka y'essomero lye. Ye mukyala gw'ogamba eno kyaki yeetaaga kino n'abawa ssente.
oyo mukyala yakwata Kereziya wali ekyo erubaga nagiwa billioni 2 mu mpeke cash ye mukyala yakwata billioni namba nagiteeka mu Kereziya yeri waba deputy speaker cash ye mukyala atayina unfulfilled pledges abantu kyasuubiza kyabawa lwaki mwagala okwemeza ennyo okimanyi nti ebbanga lyonna okuva wateekayo ka Twitter wagenda n'oteeka ka Twitter ko gwe wennyini mbujje n'omuhoozi mbwakutumye mbulagire ba MOP ffe mbotulagire gwe Kabanda mbutulagire speaker ne deputy speaker ku bifo ebyo abaliwo kati tewali yabikusaba njagala otuweeyo ebbaluwa ey'endorsement gy'oli mu kugamba mbu withdrawings tuwe ebbaluwa nga deputy speaker oba speaker bakuwandiikira bagikusaba kundisa okunkakasa mu rule 20 mu section 25 mu rules of proceeding eza NRM caucus mulimu wakigambira nti Kabanda oyina okwendoosinga speaker oba deputy ngamba gwe Kabanda kuba mmanyi oyo siyaasa wuwo oyo kyakaali wuwo ebyo si bya General MK blackmail z'okoze ku babaka ba parliament mu linnya lya MK ensi n'ezimanya bakomako omuliro otiisatiisa babaka gwe tebajja kulangirira gwe tebajja kukola bwe bati General MK kino ng'obayoolako ssente soko otubulire omusimbi gwe mwakuŋŋaanyiza wano juzi mu misinde gye mwayise gye General MK n'atalabikako soko otubulire ezo ssente mwazitadde luddawo tuwe ku vidiyo z'abanaku nga mubawa obuyambi mwagamba za kuyamba banaku lwaki si kye wasookeddeko mu mpisa ennungi era ennono za accountability otusookera ku kye weetuma kuba kino eky'endorsement teri yakikutuma naye kiri gwe wakyetuma gwe weeteekawo ne mukuŋŋaanya ssente nti mugenda kuyamba abanaku ne muzitwala mu linnya ly'omusajja erinnya lye lyakoleredde oyo General Mulamba Sandhurst product n'okwata ne mukuŋŋaanya biliyoni za ssente mbu emijoozi mugenda kuyamba abanaku bo nga tonnatuwa update nga tonnajjangu obumbujja otubuulira simanyi endorsement ekisooka simanyi lwaki naye Andrew Mwenda wankoze bubi gwe spokesperson wa Peeroyo ate watumye ddi Kabanda okwogerera amabaluwa gammwe nze Andrew Mwenda nkumanyi ng'omusajja omwogezi ndi follower we by the way nina obutabo wano bulinga 100 oba bumeka zizino Independent magazine nina nezedda teri Independent magazine kumpi efuluma paka joya abalamu wabira nga tokyabifulumya nze nesigisomye ebya Andrew Mwenda naye newuunyiza nnyo ebbaluwa yammwe erimu amatankane g'oluzungu ate bagamba they endorsed ate General M ate chairman guided ate endorsement ne guidance tukwaniriza ku Kabyanzo Media ebbaluwa agambe obubaka bwayo bwafuba M ate lwaki yagenze mu mawulire ensonga eyamuyisizza ab'amawulire ayagala okuteekawo ekibeera ku mukazi yatandikira ku emmotoka eyo kambabuulire mukyala Anita Amongo Nalongo tannagigulako emmotoka baagimuwa ku birthday ye mu November emmotoka eyerudde mu basement y'omukyalo oyo yennyini Kabanda yaliwo nga bagireetera n'agikuba ebifaananyi kumba atereka blackmail era mwegendereza abantu bemuseka nabo mwensi nvundu ensimbi Kabanda yennyini yeyakutte ebifaananyi n'asomera mawuddiiro tikati mulumbire mu kya mmotoka emmotoka gy'amanyidde ddala nti omukyalo oyo si ye yagigula yagisasulira emisolo ng'erino yingira eggwanga it was a gift naye ng'ate balina ogisasulira emisolo yingira eggwanga kwate yali ya charity or anything it was just a luxury gift Sipiika ayina emikwano baddangote bakwano be baani oli omusajja oli omugagga taata wa Mr. Izzo Muyimbi bakwano Sipiika ayamba abantu n'ayamba abasajja babadde muno nga bababba waliwo omusajja baali bamubba abafere ba gold nga bamubba billioni 5 ng'asula mu Serena akaaba anoonya president bamukuba ekikono ba mafia buli wamu Sipiika ye yamutwalayo ne baba tracking ne babasesemyako billioni 42 omusajja yali agenda n'amugulira oba iPhone ndowooza latest n'agimuwanga ekirabo ezisimu atya nozikozesa ezimu kuba batamanyi na kye bataddemu ebyo birabulabo bantu bye baleeta ate Kabanda okimanyi naye gwe wennyini gwe wakwata ebifaananyi n'obiwa gundi ani mawu akatayi kaba tekannasala kkubo olw'okuba olwo oluka biliyoni 10 ze wamusaba era obadde ng'okubira n'abayambi b'essimu ng'obagamba Sipiika agayadde ate ssente mawa amutwala kumba oli gwamwekwipinga
naye ng'emmotoka gy'ovuga ya parliament red number plate. Speaker yagezaako n'okuwoobwa commissioner. President Museveni n'agaana n'agamba oyo Kabanda tayinza kukulembera yadde abantu ababiri. Okimanyi bulungi nti wakwata omukazi n'omusabika leesu n'omutwale wa president n'omugamba mbu nno ono mukazi wa Bobi Wine owookubiri amwinamu n'abaana basatu. Ne mwefulukutire ebigambo ne mulimba simanyi agenda kulya president Bobi Wine bomu ze baagala otega abaliyekera baakolagana nabo kumba olimba mwayoole biliyoni nga mutwala mbu simanya omukazi agenda awo abayekera basobole okwogera simanya bye bakola n'oli esente ng'ate gwe wennyini ozimulyako. Omukazi yaddayo akaaba n'ayogera amazima nti byabadde bipange. Okimanyi ekyakummisa obwa commissioner. Speaker oyo n'omugenzi bayagalako bbukuwa. Seeke ya NRM negaana okwenda osinga gwanyomya endorsement kabulangane. Negaana okwenda osinga gwe Kabanda. Ka president agamba ku bufere obuli kwoyo. Naye olw'okuba mwegattagatta ne mulowooza nti tayimu eba eyiseewo abantu tebabijjukira. Bulakameiro kazannyoko. Siruwaza abatagoberera. Bulakameiro kazannyoko. Bino nze buno obubaka si bwajje n'omuhoozi mmanyi nti bino tabiriimu. Ate mmanyi nti byakuwuliddeko naye bingi. Naye kabakadde. Wano baali baakawa omukyala Jeni Balecha omulimu gwa State House Comptroller. Kabanda wavuma Jeni. Kabanda waliire emmere ku Jeni, Kabanda walemu okunaaba. Ng'osiiba olumba Jeni. Nze navaayo nekwambalira nenkubuuza omukyala Comptroller wa president mulamba omwagaza ki. Naye ne bambuulira luvannyuma nti oba obavuma bakuyite bakowe ssente. Oludde ng'oteeka omukyala kuninga these are very serious allegations. Bwetubanga ddala tuli mu kisanja no sleep and no corruption. Wakati mu kuba nti mwagala okutukakasa ng'anita bwali omubi, ng'anita nnyabo bwakoze eki, ng'anita nnyabo bwasimanja bwabbi eki, ng'ate nammwe muli babbi. Sooka otubulire essente z'emijoozi gye mwaguze simanya ebya Piero yombo mugenda kuyamba banaku. Simanya abantu ne bajja ne basonda ssente mpitirivu ne Jeno n'atalabikako. Otuwadde accountability. Twalisuubidde nti video ne press conference ze mwali soosokola za kutubulira nti ssente ze mwasonda ziweze bweziti era muziwadde abantu wano na wano. Kyetwali soosokusuubiramu. Teri yakusaba endorsement lekera obe badde ngoyogera n'obwana obuto abaka ba parliament ekyo tetujjo babuuli ekyo tetubabuulira mwagala mufuule president Museveni mumwambaza eddiba lya dictator mwagala mukifuule nti ayina baatukako okuwagira ate nga mukimanyi nti rules of procedure bweziri basekendi banominating aba candidates ne baba secondinga recommendation ya Sekeweri they recommended nti tuwagire abo be ba candidate bafa be NRM Triple N Taiwa our candidates era kyenkola kyekituufu to defend our NRM candidates era tulinda caucus. Wabula Kabanda agambye nti Nammeere agenda kumuddamu ku Lwokuna akawungeezi. Tukwaniriza ku Kabyanzo Media.